Mu Uganda essaawa zino omuntu okuvaayo n'ayogera amazima kwafuuse ogumu ku misango emiroope era nga gukuvunaanyisa. Lwaki ngamba bwe ntyo? Nti gye buvuddeko tujjukira bulungi private Sabiiti eyekuba amasasi n'ejja mu budde oluvannyuma lw'okusooka okukuba minisita gwe yali akuuma. Baamala ekiseera nga minisita yaziikibwa dda naye nga Sabiiti ono taziikibwanga, era abafamire n'eŋŋanda ne basaba ng'omulambo gw'omukulu ono baguziike ne gugaana obbaweebwa. Paka omwogezi wa UPDF Felix Kulajjero yavaayo n'atugamba ogwo omulambo tebakkirizibwa kuguziika olw'ekikolwa kye yakola nti okwetta yakola kikolwa kibi nnyo era tegugenda kuziikibwa bwangu ddala, bakyagunoonyerezaako balina bye bakyabuuliriza ku mulambo ogwo nti era ne guweereddwayo enziikibwa yaagwo tegugenda kuziikibwa mu bitibwa bya bannamagye bye babaziikiramu kubanga ye yakola ekikolobero ekitakkirizibwa mu magye. Ekyo ne bakikkiriza abafamire era ne bagamba fayini mutuwe omuntu waffe ffe tumweziikire mu nkola gye tuziikamu abantu baffe mu nnono n'obulombolombo bwe waffe. Bwe batyo okuteekawo puleesha y'amaanyi ne UPDF n'ebayambako ne babanja omulambo gw'omuntu ono kubanga yali memba wa UPDF. Kati nga UPDF erina okukiyingiramu nti singa baba tebawaddeyo omulambo guno kitegeeza n'abalala bangi bajja kuyisibwa mu mpisibwa y'emu baffe baleme okubawa ab'eŋŋanda zaabwe nti babaziikeko. Omulambo guno bwe gwaweebwayo waliwo owooluganda wa Sabiiti ayitibwa Joram Bintamanya naye ngono muna FDC awedde emirimu, wawula mu kuziika munne muganda we yavaayo n'ayogera ebigambo ebikankana eri gavumenti ng'abalangira obutayagala kusasula b'amagye nti kyekyaviirako muganda waabwe okwetta oluvannyuma lw'okuba nti baali tebamuwadde ssente ze mu budde kyokka ng'ebizibu bimuli mu bulago. N'asaba gavumenti nti singa tekyuse mu nkola eyo y'obutasasula basirikale bangi bakyakuba abanene mu gavumenti babasaanyeewo, era n'ababuulira n'abagamba nti bano nabo baana b'abantu bwewaawo mubakozesa ne mujjukire nti balina famire ze bavaamu. Kino nno kyasiikula gavumenti emmeeme era bwe njogerera bino omwami ono yawambiddwa dda Nabuzibwawo nga bagamba nti bamunoonyerezaako ku bigambo bye yayogera, so nga ekintu kye yayogera yakyogera nga munnabyabufuzi nti oba alina oludda lwa opposition kubanga n'okuwagira opposition era nagwo musango, naye teyakyogeranga nti olwokuba ali ku ludda lwa opposition fine muna FDC, naye ate yakyogeranga munnayuganda yenna bwe yandirumiriddwa ng'ofiiriddwa muganda wo afudde enfaaki. Enfa gye yafaamu ye yatanula ono okwogera ebigambo ebyo ng'alabula abantu bano beddeko, naye amangu ago yawambiddwa Nabuzibwawo. Kati nga bafamire beebuuza ddala omuntu waffe okuba nti yayogera ensonga ezimuluma kye kimuwambisizza. Ne gye buli eno tebannamanya watuufu we yateereddwa, naye nga bakola ekisoboka kyonna ogezaako okukola okunoonyereza balabe nga munnaabwe azuulwa era basobole okumanya emisango egimuvunaanisa. Bwe kiba nga wakutwalibwa mu kkooti bagamba twalibwe mu kkooti awere ennembe n'egyo egimugguddwako, so si muwamba ate ne bamutereka nga tebabuulidde bantu abo nti kituufu tumulina ali wano oba wano.